Abulira amannya go gwani nebirala. Erinnya eryange nze Nannono Joyce. Nga neddirango akabiro kasimba. Ombala gwaffe gubga nti akala kengo namzisa. Akala kengo namzisa. Nabuto gwempita. Nga ndi muzukulu wa Kalyango James. Eyebase enalusuka. Nga ndi muzukulu wa Fenekansi Kalyango. Eyebase emitete maogola. Nga ndi muzukulu wa Elisa Byekwaso. Eyebase emitete maogola. Nga ndi muzukulu wa Malagala. Eyebase emitete. Nga ndi muzukulu wa Zinga Bikaka. Agalamide emitete. Nga nsibuka mu nyumba ya Ssennabulya Thomas. Sibuka mu luggya lwa Kalyango James. Sibuka mu lunyiriri lwa Lusagazi. Sibuka mu Mutuba gwa Kasiita. Nga nsibuka mu Sigala Nkolo e Bwende. Sibuka mu kasolya ka Mutesasira. Nga ewa Beene ffe tulunda entebe ya Kabaka n'enkoofiira. Siyinza kuva waggulu nga soogedde ku maama wange eyagumira olubuto lw'emyezi omwenda. Wange Nakiguli Solomon yeddira ndiga akabbira mpologoma. Ndi muzukulu wa Serunkuma Edward eyebase ekatadde. Ndi muzukulu wa Nakabaale Yakobo eyebase ekatadde. Ndi muzukulu wa Rujarasi agalamidde empigi Nakaseeta. Abatabaddewo nga ntandika erinnya lyange nsigadde nze Nannono Joyce. Nga mpanga lya kusaza era Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaddondo ku mutala katadde era nga ndi mu kibiina ekyokuna oba pifo nga njagala kubeera musawo. Abange obugalo bw'omwana wa tatu. Wali ayina ekibuuzo kyonna. Ekibuuzo kye nnina kigamba nti amasaza ga Buganda gali ameka era ge gali wagamenye. Taata, gali 18 era nga ge gano wammanga. Abanga mwana mukubire mbugano. Buddu. Bugerere. Bulemezi. Bulemezi. Buluuli. Buluuli. Busiro. Busujju. Buvuma. Butambala. Buwekula. Gomba. Kabula. Kochi. Kyaddondo. Kyaggwe. Maogola. Maokota. Sese. Singo. Sasa Kabaka wangale ninawegereka agerekere Buganda.